ngabulijjo ninakuongera kuba nti mukwano gwange nkwebaza nnyo okusala okwokoloko okwokutugoberera ekyamazima kuba kwa muzinzi n'olwekyo mukwano gwange oli wa mulembe nnyo gyendi kati nokkiriza nkujje wano ali tumala okubanga tugendako mu nsi y'omukago ogwa NATO oguli mu kweteekerateekera abasajja ab'eggwanga lya Russia omanyi ky'olina okutegeera nti okwerinda sibuti n'ensanafu bw'eti etambula egaludde toyinza kulinda mbeera kusooka kusajjuka toyinza kulinda mbeera kusooka kubanga evaamu ebinene olyoka ojjukira okwebika ogamba nti owaika kati tutandika okubanga twegezaamu ebitambula kati ku lukalu lwa Bulaaya bitiisa buli omu yenna buli omu yenna nkugambye abirabako obulabi tebimuleka kyekimu abantu beeraliikiridde nnyo gabeera amawanga g'omukago ogwa NATO olutalo olutambula kati munda mu ggwanga erya Ukraine buli kadde lwongera okubanga lukyuka nnyo nkiddamu nti buli kadde lwongera okubanga lukyuka nnyo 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 nga bw'okiwulidde kati mu kukyuka kw'olutalo luno nga bagamba tomanya ki ekisobola okubanga kigoberera y'ensonga lwaki nti omukago ogwa NATO gwetaaga okwetayaalisa ennyo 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 ddala nti Mukama Katonda singa atugerera ng'ekintu kino kiyinza okwetaagisa NATO okuleeta amagye NATO ebiyingiremu walaayi walaayi babeerenga abaana balina kye bayita waka n'ekyokkola nga bakimanye y'ensonga lwaki kati bakutegeezezza bali mu kweteekerateekera dduyiro agenda okuba ow'ettabu ennyo ajja okubanga yakyasinze mu myaka 30 katugambe mukwano gwange nti kasookedde tuva mu biseera ebya Cold War Cold War lwali lutalo lwa kimpukumpuku wakati w'abasajja ba Soviet Union wamu n'abasajja ab'eggwanga lya Amerika kati Cold War w'esasika mu 1991 amawanga gali under Soviet Union amangi gatandika okuba nti gefuga amawanga ga Amerika yatandika okugata jetinga okwagala okuga kutulira ku musajja omu Russia gakutulira eddala ku Russia naye gamba keeganirize mu mukago gwa NATO kakati awo wetuli byebibika ya nnyo omusajja omu Russia endagaano baazikola ezimu zali gentleman's agreement munnanga kati omusajja ono wa NATO yena atuuka okubanga azivoola be bakanyako nti otayingira ogw'omukago kati bamuyingiza kakati NATO kyeriko olwaleero mwene embeera batandise okutayaalisa amagye nti okuva mu 1991 paka gye tuli leero NATO ebadde nga yeegezaamu naye nga tennabakola dduyiro ow'amaanyi atuuka ku ono gwe bali mu kuteekateeka mu kaseera kano nti ono gwe bateekateeka kati mulala nnyo kubanga ojja kwesanga nti bakomandazi b'amagye agamuwanga aga NATO buli omu wonna waali ali mu keetalo balinganga kwegamba abanaabaaga abasajja bagamba bategese kati emitwalo eyena abonno basirikale bagenda okwenyigira mu the largest exercise since Cold War okwegezaamu badduyira kyasinze okuba ow'ettabu ennyo kasookedde tuva mu biseera biri by'otegedde naye kati batubulidde nti abasirikale emitwalo ena be bagenda okuteekinga paati mu dduyiro ono agenda okubanga bwatyo mukwano gwange akuula n'emiti okusira ku musajja mukulu ono nga ye ssenkulu wa NATO Military Committee atukakasizza nti enteekateeka ziri mu gia plan is to stage a massive military exercise ziri mu gia nnyo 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 era nga njagala nkutegeeze nti chairman wa Military Committee eya NATO bamuyita Admiral Rob Bower ono ebigambo bino abitunyonnyodde olunaku olwaleero n'agamba the drills expect to involve over 40,000 troops to become the biggest one since the Cold War nti ejje lyabasirikale emitwalo ena ery'omukago ogwa NATO abagenda okwenyigira mu dduyiro ono kino kimala bumaze okukulaga nti edduyiro agenda okusinga okuba ow'ettabu kasookedde tuva mu biseera bya Cold War the collective defense exercise abasajja bazitumye steadfast defender zigenda kubeera munda mu ggwanga lya Germany mu ggwanga erya Poland Estonia Latvia ne Lithuania oba okitegedde nti ono dduyiro tagenda kwezingirira mu ggwanga limu tebagenda muko ofaininga mu territory emu yokka bweti nno wabula agenda kubeerawo mu mawanga ag'enjawulo kubanga jjukira abasajja dduyiro gwe bakola bagezaako okusiga ekifaananyi balabe nti senga bukedde ku macanga walayi walayi twetaaga kufaafagana na musajja mu Russia tukikola tutya nti okubagana n'omu Russia ayina booda ennene ng'amawanga agamulinanyi nago mangi muba temugenda kulwanira mu ggwanga limu nti tusinzira mu Germany yokka okubanga tufaafagana n'omu Russia nno kitegeeza nti n'amawanga agalinaanyi Russia
ngaga members ga NATO gonna gabaga ino kubante bwega togali involved mu kintu kino chavudde bagamba nti emitwalo ena bagenda jimunyisa mawanga mu Germany eyo doira atandiko kukwajja mu Poland doira kwaje mu mawanga ngabo tegedde Estonia oyo neighbor wa Russia doira kwaje Latvia Lithuania yonna doira ino kubanga bwati akwajja akati no bwati omusajja mukuru nkugambe chairman wa military committee ya NATO Admiral Bowa bw'ayongedde kubanga atukakasiza bano bagamba NATO needs to do much more to protect itself against the current threats tuino kubanga tukole ebiwerako tuino kubanga tukole ebitutakulangako tuino kubanga tukole ebisuka ku byabulijjo okakasa nti kati ebitiiso ebitutunulidde byonna tuyinza okubanga lwakiri tubyetangira barosa against reconstituted threats and potential future threats tulina okukakasanga kati nubwo tuba bwakwetangira bulumbaganye tetuyina ate kutunuulira bwa murasha bwokka kubanga tomanya ebintu buli kaseera bikyuka nnyo nga ekinava mu yeebirako ewala tojja kukimanya sabiiti eno bwe yabadde etandika amawulire ga Financial Times galipooti nze nti steadfast defense duiro no agenda kubaamu emmeri ya 50 asofotegedde abajaasi emitwalo ena abategekeddwa naye tugenda kubeera n'emmeri 50 emmeri ennwanyi tugenda kuba n'ennyonyi ezigenda okuba wakati w'ebitaano n'olusanvu era nga batugamba nti duiro ali designed to simulate a clash with a fictional coalition named Okasuse nti twagala tutondewo embeera eyoleka ekifaananyi nti omukago gwaffe guno gwe basobodde okuyita Okasuse nti omukago ogwo gufaafaagana gutya n'omuduuyi nga naye w'amaanyi era ng'okusira ku basajja bakulu bano batugamba bagenda kusiga kifaananyi kya ggwanga lya Russia nti singa NATO eyingiddewo mu mbeera ey'okufaafaagana mukwano gwange n'omusajja omurussia jjukira nti ne mwezi ogw'omukaaga bano aba NATO bakola duyiro ng'ono nno duiro gwe bakola abasajja batugamba nti bakola duiro nga abajamani labe bamuli mu makati nayo bagiyita largest deployment of air forces NATO's history and indeed bw'otunuulira okuva omwaka 1991 NATO ebadde teyeegezangamu n'amajje ag'omu bbanga gayitiridde ennyo nga gano ge bagezesa mu mwezi ogwo ogw'omukaaga akolo bagiyita Air Defender 23 olwo nno bakozesa abasirikale 1,000 bano nga bava mu mawanga wakiri 25 ne bakosa ennyonyi zaali 10,250 ne bagamba twagala tukozese enteekateeka ey'okulaba tyo tuyambagana nti senga mmemba wa NATO yenna atuuka okubanga bw'ati alumbibwa abalala tweyambisa maanyi genkana gatya agagasobola okuba nti gataasa mukwano gwaffe yenna oba mmemba munnaffe w'omukago ogwa NATO bw'abanga azinduukiriziddwa kati nno we tutandise mu kutunuulira bino mukwano gwange olwaleero okulaba NATO abutya bwesobola okubanga eyingira mu eno embeera batugambye nti we about to enter a new era of collective defense tugenda kutuuka mu kiseera nga buli omu yeetaaga munne nga tulina okubanga twebereramu nnyo so we need to prepare for over the years tulabe nga emyaka mingi tugyetegekera akaseera ako singa katuuka kukusoomoozebwa tubeere ne waka asobola okudefendinga amawanga gaffe ag'omukago ogwa NATO kaakati naawe tutuuse mukwano gwange gwatugoberera nga twete tekera kyonna ekinzo okubanga kiva mu yeebiraka ekinzo okubanga kiva mu yeebiraka ku lukalu lwa Bulaaya abasajja bakulu kye bagezza wakati okutunuulira wakati adumira majje gannobwe bamuyita Geno Eric Christopher Sene naye avuddeyo n'agamba kino kigenda tukolera nnyo naffe okwongera okubeera abavumu n'okukakasa nti ebyokwerinda bya mawanga ga members bitekeddwa okubanga biri gguluggulu y'embeera eyo nno mukwano gwe ku lukalu lwa Bulaaya nkweyanziza olw'okutambulanga n'olutimbe olwa Kals TV.